Ebiseera bino mu Uganda, ekiwamba bakazi kisheri isankuli, anti munnange, oba okyatambula, oba gamba ng'oli ku bibyo, omuntu ng'aveeri ng'akuwamba, oluvannyuma tukanda kuwulira nti baagala ssente okuleka ogende, ate oluvannyuma ebyembi ne bakutta. Naye ate si bwe kiri, e Kazakhstan, eri ku lukalu lwa Asia, anti eno yo abakyala kuli endiga n'ebirala, ne babitwalira abazadde b'omuwala, ate munnange ne babeebaza okukkiriza okuwamba muwala waabwe. Canning a sheep. Bibyo nno munnange ebire Kazakhstan. Naye kanzi.